kuba chako nechintu ngecho kubanga sente nyingi obagogo awulira obina nga bagamba 3 nowulira mu 3 nkugabye million 3 10 2 3 bwe badu zana muganda amagezi genda ndi kuwadde mwalo yomweso nyuwe kubanga labe mbere eno gibataddewo yesawa zino sente million 3 million 3 tegenda kukoma leero kati manya nti ogugwe muze gwe nga maama era buli kaseera agenda kubanga ajjanga ateekangawo embeera bizibu bigudde waabwe ng'akubira Jeff naye singa oli lemererwa n'ogamba nti sente zambuzemu ng'omuntu gwazibula n'olemerwa ozimuwa okimanyi buno agenda kuteekawo embeera naawe togenda kusigala ng'okwatagana ne muwalawo agenda kubapokera omugambo leero aleete kino luli embeera egenda kubanga si nnungi mpaka era emirembe gijja kukuggwako ensonga ziringa 2 ekituufu kiri nti omukazi ye mwagala mwagala n'obulamu bwange bwonna n'omutima gwange bwonna ate n'ekyokubiri ky'olina okumanya nti omukyala ono kojja yali yamugaana nga yamugaana ng'amunnemeseza nga bw'omanyi ono baabawo atanywa buteese so nga nnemeseza buli kimu so naye neŋŋamba kaŋŋume nga nze nti obenga omuntu nabe nga gyenkikola ki gyenkigattamu nkitegeera naye mu byonna nti nkimanyi bulungi naawe okimanyi oyo si muwala gw'osoose okwagala kino naffe kibeera ekyokuyiga gye tuli nti gwe nga tukyali bavubuka wange tukole nnyo okukakasa nti bano abaana baffe tebafuuka musingo bazadde kufunirako ssente tukole nnyo Jeff actually bano abantu si bangu nze nandikwadde amagezi omuwala mwesonyiwe abawala bangi abalungi botamanyi mu nsi muno abazadde bali eyo bakaabira baana baabwe bajja ku nzija ate ng'oli bamukubaamunona omuntu omuwo ng'ate omuteerako embeera kati no bwe bambeera ng'egaanye bwetyo togiremerawo beesonyiwe tugende mu maaso n'ebirala tujja funa omuntu buuza amagezi oba tewaliyo malala nzogamba bandi nkimanyi okusalawo tekuba kwaddakiiko ba ssaawa kubeerawo ojja ogatta ebintu bingi naawe otuukera ekisaano okivuunuka kantwala ekigambo kyo ebyo kanjira nfuna ku kigambo kyo mbadde nno nange neetolatolamu wano kamala okuddako munda Jaja dungu. Webale kuyiga. Oyiga nota. Jaja dungu. Jaja dungu. Jaja dungu hizi kino kye nasalirira edda neyetegerewa jaja bake bakola mwangwa anange jaja olinzitamahonte jaja alo musiramu salamu aleiku ya wamatula ne barakatu jibale kakati okyayinawo ku mbuzi nyagala mbuzi namba aha kati kiwedde ebyange byateredde dda gamba ninga munyuwa champion asala busazi ddiiro kakati sala amagezi gonna budakika ntono nnyo ntuusaako embuzi wano njagala namba kale yita mu bwangu kale neyanza anange jaja dungu anange nze munonange ndeka
ndega tumeteka mu bintu byo ala mama cha mutwe je bariko ali bulungi adenze siku basimu nga nkubye kuyomba bakunyumya nkuba simu nga ya business njagala ikureti ya bia tabika owengo obukambo bonno bogo nateeka mo yangu yateeka mo ateyita mu bwangu kwa nyina kapate kamanyi nyinyi nyo tuntu mbyagala kati atenye abantu babere ku mukolo nga bayina choice chayagala chanyo chalabako chanywa atiregende eh mama cha mtu yita mu bwangu kumanyo manyo kwejira okola chi okwekulula yita mu bwangu kale aha chechirala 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 ey mulungi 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 ey kama siga akachima ago gabgo agoda gwe Mr. Zwai. Ebyo nabi kuganye. Sala bintu bya kunemolera kwa ulide. Yeah. Ah. Kakati. E kiri wonyagala kumanya. Omanyi kiri kisigiri kya barbecue okimanyi? Nkimanyi. Kakati chobokola kijeyo okitekiga wali bulungi. Kitege kwa manda kumomoliro kyona kibengeye wakiti. Hey Mr. Zwai. Tugenda kufumba chi tugenda kocha chingo oje ebintu. Olwalero. Tuina pate wano. Sanyu lelele tugenda ko chambuzi nebo sulire kuguru kutugira musanyu omukono ko sulire kutugira musanyu buli chola ba sanyu gamba buli chimusanyu olwa lero tugenda kubera masavu tugenda kulya masavu atenga gocha kakati chobokola obambe bona buwagale masuwani gategeke foko zonazo wakale bulungi jona emisito jona ejigenda genda kwenyama jona kola chi Yona Joseph Rungi jitukula bichimu chibelinga wachiri wali. Mr. Zwai, nzemba dente sawa tugenda tubikole fembi babili. Kupa mpli ya sina maanyi. Nzena. Kambuze. Uli nangu ya gala kulia obato uli. Njagalai. Uli nangu ya gala kulia kunyama. Kati wanituwaba o nyama ya kwerele. Eda teriwo. O inakola. Tugenda nstulireko kuchisigiri kupa chizito wanya. At least uwewela o kuchisitule babili. Kati uli... Emili mwalwani wano tuina mingi. Oina kola, nangi ina kola, nabala wala baina kola. Ochuulida. Ochuulida. Yes. Neo unawa na kantu kakutase. Kachi. Kabuwa ndina. Jeno kole chingami. Yangu. Kumasikiri. Nangi kamulimi. Mwana njisi. Oswaziza. Esi mbizi kusingi deo kwa gala. Wote wanda ze kwenye mwalwani. Emisundi namu najisubi zanti poli ya gana mkukunyeyo Ere moreja gana nchitenge nanti wajaga denja kwe jita Necha mzima chineni Kakati tuwali mzimu chengendo kola nzengenda kweta Kuja wadu I'm addicted to you girl Sichai I'm addicted to you, baby. I'm addicted to you, baby.
Okimanyiti mpulira bulungi mpulira nga nzena nawonye mpulira emirembe mpulira essanyu naye ekyamazima simanyiwa simanyiwa gye erivudde naye nga mpulira bitulibe lyagala nakunja byomutima naye mwana wange Jeff kyogambe tosobola kusanyukirako kojjawo nga awonye kojja tolaba nti gwe oli musanyufu nti wawonye owulira emirembe owulira essanyu Nezi kujia ndi disappointed in a family ya Grace. Ne Grace ye nyini nyini ngo mtu. I'm totally disappointed. Ndi disappointed in my family. Because kujia uli chinucho nachi wangamba ku Grace. Chunaka ti nchilabi. Nchilabi ye, nchilabi na maso ganga abili wedu. Jeff, gwebotio. Wanfula kapira. To samba samba mno samba samba. Nekawanda gale kagendiri mukasona no karika yu. Nolala unojja kuotandikira era no samba samba. Kojja. Mano kojja. Walonde bekunga ndi mumbera bwete. Walonde bekunga ndi bwente nga bwete. Nisa kwangu jita nisebe. Ngano weta njida. So chengendo kusaba kojja. Mbata nisaba oli omwala kuwangambako. Musinka ne tuogere tunyumie. Hei tumanya osanga inzo kumpa umpisa neno. Nanzikiriza. Boyaki na boto inzo kubanga bitegeza. Kakati chengendo kola. Ngenda terige kawuka pate. Uchiraba. Baje musinkane. Era ngenda kubira tata mugambe akakase bulungi nyo nti abira one family muje musisinkane. Eh. Nikojia. Nakijagala kwebuza. Oyagala mfana ne nti anda bikenja ku lunako. Kubanga njagala omuntu oyagenda okunsanga mtufu wandaba. Naita ina waandikila na mtu falaba mnyumi de mta mda bikienti ya. Aho zina wawo, no zina wawo, gana mazina gen koko. Nga wichisa choko ulangu. Kakati ya chama zima. Wajani ya vitu vyo. Chama zima na angi simani, boyina kula vika. Naye nga bwe ndikojja sisobola kusemba kineekakasa kiri kimu nti olina kuwooma. Olina kubeera nga ye ggwe ng'oyimiridde okiraba. So nkakasa bukakasa muteekwa buteekwa kukola ki? Kusimagana. Kino eky'okubuusabuusa kijeewo oteekwa buteekwa kumusiima naye ateekwa buteekwa kukola ki? Kusiima. Naye nyagala mbere sponsor waguno mukolo. Ogenda kute kamusede. Wangu laba omwala ono nali natamu okola ki omukubira. Kubanga buli lwemukubira timusisinkana. Buli lwemukubira ajja tobeerawo. Najja n'owebulankanya kati nga nange ndaba mutawaanya. Naye kati bwobanga bwotyo bwokikoze nina kuteeka mu sente. Oyagalayo sente meka. Weekoleko. Bulungi oba kyetaagisa kuteeka pini mu lulimi teekamu oba mu matu teekamu oba kuteeka necklace mu kundi teekamu oba kuteeka kyuma mu nnyindo ng'embizi limekusima muwogo teekamu bejasinze kungamba bugambi sente mekazi oyagala kojja agati ku nsonga eyo kyetugenda okukola kanindi omala okufuna olunaku na buli kimu ofune puroguramu etuukiridde then nange nkuwe biru azinkuwe buli kimu kye weetaaga okukolako Ekyo kiwene. Lwakuba obuzibu bulijjo buva mu kulwa. Ngenda kuteeka mu obwa, ngenda geza kukola. Abantu obuzibu bwe batambulira buva mu kulwa kulowooza ku kintu n'olwawo kikola. Waba obuzibu. Ngenda kiteeka mu. Kati zeka atandikirewo omulimu. Kanjogere ne taata wo. Kale.
Hello, baby. How are you? Oli bulungi. Okoma odi, baby. Wikeja? Okay, nzoja kunsanga wano wendi. Ne baby olinga atantegeera na butegeezi. Walemerera okuntegeera. Nakugamba nze sidda mu kyalo, sidda mu mbeera mbi. Wano wembe sijja kuvaawo waneeno. Ate ne kira baby, njagala kusaana na Mr. Ziwa we tuli batuzeemu okusoma nsome nga nva waneeno. Nze siva waneeno, sina gye ndaga baby. Bw'oba ogenda, ngwe gw'amanyi oba onaddayo ku hostel naye nze siva wano. Kale baby. Hello? Moko? Oje bali? Nze tata wa Grace. Mbade ndi wano wabweru wa gate naye. Mbade nkusaba obuso okojjeko mbeko kye nkugamba. Wendi muko? Ne yanza muko? Gansa isukula. Nayo kusanga. Owaye. Ujebali muko. Jona jo kwasaka engalo. Kale sebo. Jebali. Kale sebo. Nayi muko. Okuguba kugo kundise wana. Nine ensonga. Nsaba ne se kusaba yenna. Kulwa Grace nange kitawe. Otusasire. Otusonyiwe. Muyone byabaddewo tusaba. Olowooza nti tebyabaddewo. Otusanyiwe kuba n'okubeera wano sigwanidde. Mpulira obuswavu bw'amaanyi. Kati tusaba otusaasire. Ebyo tebigenda kuddamu kubeerawo. Mukulu, sijja kwekwekereza. Nja kubuulira mazima. Ekituufu kiri nti nze n'ebya Grace nakitadde. Ojja kunsonyiwa mukulu okubeera nga nakudisappoint nze naye amazima gali nti kirabika sigwanidde kubeera mwana mu famire yammwe. Muko. Mene njagala mpulize bulungi matana mukulu kwako kyoyogera. Because nagenze okulaba sigwanidde ge mazima ga Katonda mukulu. Kubanga mukadde maama iye ayina byayagala siganye gwe oli kusaidia naye ate mukadde maama naye ayina ebyo ebyabala. So munansonyiwa nze naye amazima gali nti namulese namutadde kumanyi bagamba atava ku mulungi. Afaoza. Muko, nkwegayiridde. Ekyo kikole ku lwange. Kikole ku lwange. Sitwa Grace si lwange naye ku lwange nza kusabye. Nkusaba otusaasire bambi. Oba olina kye wawulidde, oba wakiwulidde wa ekyo kyesonyiwe, kitwale ng'ekitaliiyo. Naye otusaasire ebyo biveewo, okkirize. Kale gwe nga mukadde taata oyinza okuba tolina buzibu. Naye ate mukadde maama ayina embeera gy'ataddewo etali nnungi. So mu mbeera eyo nenda byeddala nga butuufu nze sisaanidde kubeera mu famire yammwe. Yeka mbuze, oyinza n'okuba oli wano nga tomanyi mukadde maama kyayagaliza Grace. Yamufuddiza n'omusajja omulala kansubira omumanyiiko. Muko ekyo nyinza okuba nkimanyiiko. Naye tokitwala nti Grace yakikola. Si yakikola. Era tokiremerako. Nenze kye nkusaba otusaasire otusonyiwe. Buli kimu kigende bugenzi mu maaso.
era kyekindese wano kwetondera mazima gali nti nzime mansazeewo ku kintu mbankisazeewo ndwawo okusalawo nime mbanyigiriziddwa mu bulamu bwensi ndwawo okusalawo naye bwe nsalawo mbankitadde mpozi yensobola okukola bwe kugenda mu nnyumba ne ntibaatiba ne nkwatayo ka transport ne nkakuwa ne kakuzza ewaka tabani transport muleke transport erina buzibu transport agenda kukosa mbu bagenda kukulwaza transport era nsobola ddutuuka wano kitegeezera nja kusobola okuddayo naye kindeese wano kwegayirira nkusaba busabi kirowoozeeko nkwegayiridde ntabani ekintu ekyo kirowoozeeko ngenda naye ensonga yeeyo owulidde mutabani fine fine naye tenakoze okusalawo okusembayo mutabani I was addicted to you. Sichai siwana mundu zena Nchua wadwa Nakadebo na wano bango vye Onsute Onfute mnyabo Ote wongoze Onswazize Onsute Onfute mnyabo Mnyabo I was addicted.